bwe neeyongerayo n'ebivudde mu nsiko ey'emizannyo olunaku olwaleero ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'emmotoka z'empaka mu ggwanga fmu kiwadde emmotoka za lawunda eyok5n ezibbuddwamu eyali omukama wa bunyolo cwakabaleega owo20 empaka zakuyinda ngaennaku z'omwezi 22 omwezi oguja munnabyamizannyo katendebran cartwe ebisingawo ng'ogyeko empaka zino okubbulamu yali omukama wa bunyolo kaabalega kibadde kitutte emyaka eg736 ng'emmotoka z'empaka teziyindira mu bwakabaka bwa bunyolo okusinziira ku bategesa ba umospok empaka zino zakweyambisibwa ng'eky'obulambuzi eri obwakabaka bwa bunyolo n'abawagezi banaazeetabamu okuba kwe bayigira ku bwakabaka bwa bunyolo gokusinziira ku muhikira awa bunyolo norman locomo obwakabaka bweteefuteefu okwasiza wamu n'abategesi okulaba ng'empaka zino zitegekebwa bulungi bo abavuzi be twogeddeko nabo bategeezezzanga bwe basuubira okweyambisa empaka zino okwongera okwetereeza ku bbonero okusobola okuvuganya ku ngulu ey'eggwanga omulund uno ehima eobuwangusi bwu tuwagala nnyo bujja tuzza nnyo mu kyampokye omuyuka wa pulezidenti wa fmu yasa hajamid gombe afalaasi ddabawagizi abavugiza ekimama n'abavuza emotoka z'empaka okuba abeegendereza ku nguudo z'olukaleabgendayo n'abatuuze baayo nuayo gplako nyempaka ze zimu zaakujikirwako eyali na kinko mu kuvuluma emmotoka z'empaka era nga nzaalwa yo ebunyoolo meyija david ndahula eyafiira mu mpaka za safalilaale e kenya mu mwaka gwa 17 mukyo wateereddwawo ebirabe by'enjawulo eriabavuzi abanaaleebya bannaabwe okuli ekya kabalega ord of merity oward n'ekya ndahula meritoriaus oward ng'eno engule ya kuweebwa omuvuzi anaasinga mu luvuga olwokusatu giyita e sekisoni ey'okusatu embotoka za kutoolontoka omugatte gwa kilomita 278,mu nvuga 11 lwackingdom tv amalindi ag'ebyemzano nze bran a thise is kingdom tv